abantu asatu okuli abaana n'abantu abakulu okuli banna Uganda ne bannansi ba DR Congo abadde mikono gy'abatujju ba Allied Democratic Forces mu bibira bya DR Congo leero balagiddwa eri bannamawulire bano balaze engeri ez'enjawulo abatujju gye babafunamu kusa n'engeri gye babatendekamu mu bikolwa bino tuyingiza ekibira tulangira ekibira twasanga abantu ba mundu abalina emundu bajjaasi bayekerawo mu kibira basiraamu balina emundu bali bantu munaana amamu kubonga basajja beerere ne batugamba ati mwe mugenda walungi abamu ku bantu bano baweereddwa ebbaluwa ez'ekisonyiwo Moses Draco nga ye mwogezi w'ekitongole kya Bridge Foundation asiimye eggye lya UPDF olw'omulimu gwe likoze mu kununula abaawambibwa and this is aimed at correcting the wrong ideology of the ADF. Ono ategeezezza nga ye basobodde okubudaabuda abantu bano era bakukusa mu kukola emirimu egy'enjawulo. Mail center, one of the things that has been we have been doing is teaching them simple mechanics. Kanode wa Kiki nga yamyuka omwogezi wa UPDF annyonnyodde butyayi bafuna abantu bano mu era tusuubira nti ebikwekweto bino bijja kugenda mu maaso okulaba nti tununulira ddala abaana baffe n'abantu abadde bali mikono ya bampembe ba ADF. Eriyemu mwogezi wa UPDF Brigadier Felix Kulaije ategeeza nga bagenda okuddamu okuwandiisa abaagala okuyingira amagye nga bano bali wakati w'emyaka 18 n'28. Ate twagala bamala senior 6 naye nga baasoma emisomo gya sayansi naye bateeka okuba nga kweyo bayitako kimu ne passes B nagambye passes twagamanya principle ng'ogina mu physics oba chemistry oba biology oba geography ategeezezza nga bano abalina okuba nga bayita amasomo ga sayansi Damba Tadeo yakusakidde eggwire yino Crab Kede TV.